Buterevu mukwano gwaffe mulungi atulaba Kampala Media TV njagala okubuuzaako gy'osinzidde webale nnyo webalire ddala ate okulabika nga ogoberera enteekateeka zaffe ez'omuzinzi era ez'omutindo yenze Semaganda Moses Hope wano ku Kampala Media TV ate okutuusaako ensonga oba olyawo nga bwe zifaanana kakati wakati mu ggwanga lya Uganda njagala nkutwaleko buterevu mu nsonga eri wakati oba eyongedde okulabika nga ekakata gye weetaaga okulabika nga omanya yonna gy'osinzidde mu nkola eya bubu by Uganda Build Uganda Government ya kuno esitukiddemu wakati butya bweyinza okulabika nga ate munnange eyongera okutumbula ebintu ebikolera wano mu ebikolebwa wano munda mu ggwanga erya Uganda Tubadde tulonchinga bubu bubu it's a initiative that it's an tubadde tuli kugundi ku launch ya bubu bubu twetaaga nga tukutwagala kulaakulanya bintu bye tukolera wano mu Uganda fa abantu bye tukulaakulanya wano mu Uganda okusinga okubifulumya ebweru kati nga fa babadde ebweru otunulayo n'olaba ngolaba ba South Africa abaawa bonna baleeta ebintu byabwe naye nga Uganda terina kintu kyonna ate ng'ekirala kye baŋŋamba nti Uganda terina continuity temanyi kwongera kintu mu maaso bwekola ekintu nga kiba ate kitonotono tekigwayo katulina okuyiga n'okumanya nti bwe tukola ebintu tulina okulaba nti tulina bingi si butono bwe bugwayo oba tokyalina kyakukola n'okuba nti tubeera creative nga tetukoppa kuba waliwo bampi togende twali mu London ne bampi just kuyimba kimbeewo naye bwe natuukayo ne babuze kimbeewo kitegeeza ki ne nkiteekako olugero lwakyo bwe nakiteekako olugero lwakyo it was unique era nga I was awarded for that kubanga the way I put it what is the kimbeewo kyavaawa naye kati bwe nabuuza ba designers abaliyo ba designers ne bagamba tuwajjako mu Uganda nga problem gye tuyina yeyokola engoye ngo otungira ku muntu otunga omuntu ajja gw'otungirako ebweru batunga sizes extra small small medium large extra large so gw'ojja n'ojja moja era n'abantu bangi eno n'engato bwayingira mu kugenda ogula engato asoka kusonseka mu kigere kye whereby nde wenyingira asoka kubuza nti eyo size ki kugamba batungi eno bamanyira tibatungira ki batungira muntu tibatungira bantu kati awo tosobola kugetinga bigger kubanga batungiddeko muntu ogwo omu naye se ngotunga n'otunga n'oganiza sizes zange zitaddawo ajja bwajja agamba ndi mutono ng'ajjawuka akatonoke ng'akegezaamu tebijja ojja kukola bingi okusinga okukolera omugwa olinda oyo byuli Uganda egenda kubanga egula ennyimba
ezikwatagana ne nechintu ezikwatagana necho chenyini chetuliko atete jagula chi tejagula nyimba ate endala eziyimba ekintu ekirala ejja kubegula ekintu kyennyini ekikwatagana ekyo kisuuta kisuuta Uganda yaffe n'ebyobugagga bituyina. We're gonna try something together. Please just play along with me. Just come along, okay? I'm gonna trigger something and just join in if you know and understand. When we were in nursery school, this is how we learned our ABCs. L B C D E F G H I J K L. Catch the gear. Some of you have not sung that song in the last 30 years. You've not sung it. And I am making a statement saying that music is the most powerful medium to communicate to the human mind. So you cannot leave the creative arts behind. You cannot leave music behind. Whatever Uganda is doing to progress, you cannot leave us behind. Newe muna ageza ako tuja barumba. Tuwalete muguze jeno sare. Tuwalete tufa guru. Until we agreed. You know what we learned, Madam Minister? When we were in Kuru, we actually learned that for so many years, government didn't know, didn't care, didn't do anything. But they also realized very quickly and found out. There was a research that was done in 2017. Bank of Uganda found out that the creative arts contributed 3% to the GDP. If you Google it, 2017, the GDP was 30 billion. 3% of 30 billion is $820 million. This is the contribution without intervention, without government helping. So what we're saying now, if government is intentional, if the minister, if your ministry is intentional, our contribution will be much more.